Emiaka enegisaba ekitongole kimunanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ki Uganda National Examinations Board UNEB mufunze nga bayita mu kitongole kya National Curriculum Development Center NCDC bakola ennongoosereza mu nsomesa y'abayizi ku mutendera gwa olevo ne batongoza ensomesa empya emanyiddwa nga Competence Based Curriculum. Ensoma eno ewaliriza abayizi okusoma emisomo egy'emikono n'okuyiiya ebintu eby'enjawulo ekibayambako mu kugonjoola ebisoomooza ebiri mu bantu era nga mu bibuuzo ebyakamaliriza ebya siniya kuna UNEB esuubira abayizi okukola pulojekiti ez'enjawulo zibaweerwako obubonero 20 ku bubonero bonna bwe bafuna. Ministry ya Education yatandika curriculum empya okusoma ensomesa empya ku baana aba secondary school okuva ku 2021 New Vision olupapula tubadde tuteekamu ebyenjawulo okusomesa nga tusinziira ku curriculum eno gye bayita competence based. Bukyansomesa eno etongozebwa kigambwa nti abamu ku basomesa n'abayizi babadde tebannaginnyonnyoka bulungi naddala mu ngeri projects zino gye zikolebwamu okusinza ku mateeka ga UNEB. Curriculum mpya ddala ate abasomesa abamu ebatawaanyiza okusomesa kakati ekyenjawulo kye tubadde tukola mu New Vision nga buli lunaku tuteekamu amasomo ag'enjawulo agasobola okuyamba omusomesa okumanya engeri gy'asomesaamu naye n'okuyamba omwana ng'omwana bw'aba abisomye abasobola okuyita obulungi. Mbofu muno kampuni ya Vision Group ng'eyita mu lupapula lwa New Vision esosotodde omuko abasomesa abakugu mwe banaalungamiza abayizi n'abasomesa ku ngeri entuufu ey'okukola mu pulojekiti ez'enjawulo nga basinziira ku ebyo UNEB byetaaga. Enteekateeka eno etandika nkya ku Mmande nga 13 nga yaakumala ebbanga lya wiiki 2 namba nga Barbara Kaija omukunganya w'oku ntiko wa Vision Group walambulula. Kati ekyenjawulo kye tukoze mu wiiki season 2 mu New Vision mujja kubeera mu okulungamizibwa okuva mu basomesa abatendeka obulungi abakugu nga balagirira abaana n'abasomesa naffe abazadde nga batulagirira nti project omwana yandigikoze bw'ate kakati naffe omwana ne tumukwatirako n'asobola okugikola obulungi. Kaija akubiriza abazadde n'abasomesa okugulira abaana olupapula lwa New Vision bayige ensengeka ya projekiti zino okuva mu basomesa abakugu. Okutandika ku Mmande mufune olupapula lwa New Vision mugoberere abasomesa abatendeke bye bakola obulungi abaana baffe basobole okukola ki basobole okuyita. Nsereko Andrew Hannington nga asomesa somo lya chemistry ku somero lya Bishop Senior School e Mukono ne Ibrahim Sendaula omusomesa wa physics n'okubala ku somero lya Nabisunsa Girls Secondary School e Banda nga be bamu ku bakugu abali emabegawo omuko guno balambuludde ku bigusuubirwamu. Tuli mu kudevelopping oba mu kukola ka project akakwata ensiri nga ne bobo katadde wano nga w'oli ensiri tezikusumbuwa mu kifo ky'okujja ku ggwe zigenda kukali akantu kaffe akuma kaffe ketukoze ate bwe zigendayo ne bazikwata ne bazitta. Bakinoganyiza nti projekiti zonna ze banaateeka mu muko guno zekwatagana bulungi n'omulamwa gwa UNEB ne NCDC ne bakubiriza abayizi obutakoppa projekiti zino wabula baziyigireko bakole ezaabwe. Tetukuwa nti z'ogenda okukola tukulaga engeri entuufu gy'olina okukozesa project work. Kyetunaateekamu tekikyayiza mu kyomulina okukozesa tubayambako okubalaga nti obanga omwana akoze project bweti ne bweti bino byalina okukola era ne UNEB bimwetaagisa. Sima Gilbert Gift atwala amasomero ga siniya mu kitongole kya NCDC akatiriza ekigendwa kya gavumenti mu kuleeta ensoma eno. When you're teaching through the projects, you are taking this learner to the society such that they look critically analyze what happens in society. Asimye New Vision olw'okuvaayo n'enteekateeka eno gy'agambye nti yakuyambira ddala ensomesa empya okunnyikira mu basomesa n'abayizi abadde tebannagitegeera bulungi. Can be a great partnership for effective implementation of the lower secondary curriculum and even other curricula that will follow. Adrian Bwanika Bale yakusakidde gwino okulabukede TV.